Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe mugiye baleko gyonna gye mutuusizaako engalo. Tubaaniriza nate program emisingi akawungeezi k'olunaku olwaleero wano ku Salt Media. Salt Media tuba tutegeeza Salt FM zonna, ate tuba tutegeeza Salt TV era platforms zonna. Twebaza Katonda nti siffe ayi Mukama, naye erinnya lyo liba ligulumizibwa olwa Salt gyetuuka yonna. Salt eri ku free to air, Salt eri ku StarTimes eya antenna, Salt eri ku StarTimes eya dish ne muno mugambe channel 187, Salt eri ku Zuku, Salt eri ku Azam, Salt eri ku Go TV, Salt eri ku DSTV. Salt TV wonna ogisangawo. Twebaza Katonda ye yakola ekyo era yakikola okubanga tusustaininga, okubanga tubeera ku mikutu gyonna from free to air up to DSTV. Buli kyoyogerako nga it is a platform where to see a TV, you must have a channel where Salt TV is allocated. So twebaza Mukama olw'ebibanja ebyo byonna Mukama byatuwadde ku free to air, StarTimes eya antenna channel 288, StarTimes eya dish channel 187, StarTimes olwebeweddeyo ne tugenda ku Zuku channel 052, ne tugenda ku Azam channel 359, atengezo twogera ku region yonna, twogera ku Uganda n'amawanga agatwetoolodde, ne tugenda ku Go TV channel 391 era nga twogera ku region yonna, ne tugenda ku DSTV ne tubanga twogera ku channel 373 emalako Africa yonna. Twebaza Mukama olimi luyinza okubanga teruulirwa wonna, naye buli awali omuntu ng'aluwulira aganyirwamu. So twebaza Katonda olw'ekyo. Salt FM ziri ku 17 Salt FM Kampala, 98.2 Salt FM Busoga, 102.6 Salt FM Mbale paka Kenya, 97.5 Salt FM Mubende paka yonna eyo Kyenkwazi Marungu etuuka wonna, ate ne tubanga tulina 9.3 Salt FM eye Fort Portal n'okugenda ddala paka Kasese paka Congo, Mukama nga bw'abatambuziza amayengo. Era ne tubanga tugattako 95.0 Salt FM Embalala. Mwebale kujagala bali mu Central, mwebale kujagala bali mu East, mwebale okujagala abali mu Western Uganda. Twebaza Katonda. Atenga mikwano gyaffe ab'ebweru bo baba begatta wamu naffe ku Salt Media app. Salt Media app emalako ensi yonna. Tulebaza nnyo okubanga mugitegeera, mugitega, mugizigirira abalala. Salt Media app ekola omulimu gwayo nayo mu ngeri yaayo, kubanga era bye tuweereza ku radio, bw'ogenda ku app weeronderako nti mpulirize radio oba ndabe TV. Ate ne tubanga twebaza nammwe mwenna ababeerako okuyita ku YouTube ya Salt. Yes, Salt eina channel ku YouTube era nga nawe weereza bulungi nnyo. Ate nga Salt era eina Facebook. Mwebale abatuulira ku Facebook nga mukwatirako emisingi gino, mukwatirako lunch hour services, mukwatirako programs endala zonna. Mukama akibabalire abateeka mu data, abagula amasanyalaze, abagula amanda, abasola, naye n'ekisinga byonna obudde bwe muwaayo okubanga kuno kwokka kwe mubeera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tugamba nti Salt TV eteeka okusinga, naye bw'eba esinga naawe omuwuliriza waayo, naawe omulabi waayo, naawe oteeka okubanga osinga. Era tubabuuza nti bw'oba olina gy'owuliriza oba gy'olaba nga bagiyita nnamba emu, gwe bw'oba olaba naawe kufuula nnamba emu? Kibuuzo kyaffe. Tetwagala kuleka batuwuliriza n'abalabi baffe, twagala tutambulire ku same pace, twagala tutambulire ku pace yemu, twagala tubeere at par, twagala tubenga bwe tuba tukulaakulana n'omulabi wa Salt aba akulaakulana, bwe tuba tukulaakulana n'omuwuliriza wa Salt naye aba akulaakulana. So mbaaniriza program emisingi eva mu Zabbuli ya 11 olunyiriri olwokusatu. Emisingi giva mu Zabbuli ya 11 olunyiriri olwokusatu, era nga Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola? If the foundations are destroyed, what can the righteous do?
ensi gyevudde emisingi gizze gittatanyizibwa bazze bagittatana mu buli mulembe era tetuyinza gamba nti naffe tugenda kutereeza tumalirize wabula wajja kubawo n'abalala abalijja okutuuka mukama waffe Yesu lwalijja okukima omugole we lwalikima ekkanisa etaliiko bbala newankubadde olufunyiro n'olwekyo ffe kyetukola kyeki ffe tukolako ekiri mu mulembe gwaffe tukola ekiri mu mulembe gwaffe tetwagala kuvunaanyizibwa nti ate twaleka tetulina kye tukoze ate nga baatuwa omukisa abange guno mukisa era nze nkigeraageranya bulijjo nga ŋŋamba bamemba ba House of Prime Ministers International n'ababeera ku TV n'ababeera ku radio ngambaga nti bannange Katonda wabyewuunyo agenda nalaba nga tolina na busobozi bugula kiwagu n'akuwa olusuku. Katonda alaba nga tolina busobozi bugenda kugula myera tosobola kugula mmere ya biwagu obusobozi tobuyina toyinza kugula buli lunaku n'alaba obwetaavu bw'olina n'akusimba olusuku kati kiri gy'oli onoolulabirira bulungi. Ekyo nkyogera nga nkijja kuki ntunulira obudde bw'enjiri bwe tulina ku Salt Media ne mbuuza nti ani yandituwadde kati nga wano essaawa bwe ziti mukutu ki ogwina radio ne TV wangi mukutu ki ogwina radio ne TV ku ssaawa bwe ziti nga gusobola okutukkiriza tuteekeko program ku radio essaawa y'emu nga era tutaddeko ne program y'emu ng'eri ku TV ng'omukutu ogwo guyina radios 6 era ng'omukutu ogwo guli ku TV yago nga teyina platform kwetali from free to air up to DSTV nga batuwa emikutu ne bagigatta program y'emu ebere ng'etambula wonna mu ssaawa y'emu. Sente tuyinza zijjawo ezo bayimirize program bayimirize ebirala byonna batugambe radio zaffe 6 muteekeeko emisingi kubanga gizimba obulamu bw'abantu era mu kaseera ke kamu tubayunze ne ku TV abange kyeŋŋamba ekyo nti Katonda addira omuntu atalina busobozi bunaagulanga kiwagu n'amuwa lusuku lulamba ne bo bavunaanyizibwa bwe okulabika nti olusuku olwo anaalugimusa anaalufukirira anaalulabirira era lusobola okusigala nga lutambula bulungi. So twebaza Katonda olwa Salt Media mwebala abatusabira mwebala abatwagala mwebala abatwagaliza mwebale ba intercessors mwebala abatuwa ku ssente zammwe ekyo tukyebaliza Katonda mwebale ba members ba House of Prayer Ministries International ababeera ku ground ate namwe abali mu mawanga agatali gamu naye ng'oga nti nze ndi member wa House of Prayer Ministries International mwebale kubanga mmwe genesis wa bino byonna mwe ntandikwa ya bino ebintu byonna okubanga weebiri naye twebaza Mukama nti bulijjo atugattako abongera okwagala Salt olwa programming ennungi amawulire amalungi amawulire ataagenjiri nago amalungi buli kimu kye tukola bwe bulamu bwe buteekwa okutambula bwe buba buweereddwa omukisa. So mbaaniriza abamaze dda okutuninga naye mundi ku mutima ky'obalaba nti mbatwalirako obudakiika mwebala abatuninze edda mwebala abali mu kkubo mwebala abatambula abeeyuna kafyu naye ng'ate otumbudde Salt mu motoka oba oli mu taxi naye nga oyambadde earpieces nga akasimuko okawulirirako Salt FM yonna gy'oli nkwebaziza abali ku duty aba security abali mu bifo ebitali bimu naye nga mutumbudde emisingi ya mukuma bakama bammwe naye muwuliriza Salt FM mukuma eggwanga naye muwuliriza Salt FM abali mawanga g'Ebwarabu abali mu koona zonna nga muli ku Salt FM abamonyusa okwoye naye oga nti kampulize emisingi ate we naamalira okunaaba we naamala okukola bwe nti ndabe ku mawulire ate nebakenga nfunye enjiri ey'oku radio twagikomyawo ebeera ku ssaawa 4 ku doti radio ssaawa 4 buli muntu enjiri ebe maze omutuukako tuba tusimbudde ku TV ssaawa 5 enjiri buli muntu ebe maze omutuukako tuba tumaze programming ezisigadde
kati nga twolekedde ate okugenda twebakenga tuli mu Katonda. Ennyimba ezisulako ku radio ne ku TV zeze ziyamba omwoyo, tewali oluyimba lulala. Era ziba zigwekerera bwezi ku ssaawa 10 ate ne tukuzaayo mu njiri. Bw'oba olina weewabakidde wamiisinze ate n'okafuniraawo 12 ku makya Soroti TV n'ekukwasa ab'omunnyo ku makya ate Soroti FM n'ekukwasa abaazibula atudde. So twebaza Katonda nti buli lunaku ekisa kiba kijja atukuumye, abaweereza abakuumye, naye nammwe abakuumye erudde eyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbakulisaayo bwe tubadde mu service ku Canaan Land. Maama, Katonda akola bikulu. Mwebale eggwanga lyonna okwagala Mukama. Ate mwebale eggwanga lyonna okwagala Kabaka. Yes, buli gwotuukako wadde tebasobodde kujja ku Kanani akugamba ndi mu kisiibo ku lwa Kabaka, Katonda waffe amuwonye. Ndi mu kisiibo ku lwa Kabaka, Katonda waffe amuwonye. Nsaba owa control room ogende ng'otuwa ebifaananyi eby'enjawulo engeri gye tuze tusabamu ku Mande. Abakadde n'abantu nga bakutte ekifaananyi nga tukikutenga point of contact Kabaka nga tumusabira. Control room tuwe ekya Mande akadakiika katono, otuwe ekya Tuesday akadakiika katono, otuwe ekya Wednesday akadakiika katono, ate tusembyeyo ekibadde ku Canaan Land olwaleero olunaku lwakuna. Olwaleero lunaku lwakuna tusembyeyo ekibadde ku Canaan Land olwaleero abantu basabidde Kabaka waabwe. Tusabidde Kabaka waffe, twagadde Kabaka waffe, tukabiridde Katonda. Yes, nga bw'ogenda maaso n'okulaba kankusomere ennyiriri ali ku control mutojjaayo bye balaba. Ennyiriri kanzisome busomi kubanga kati buli muntu yazikutte. Zabuli ey'enkaaga olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Zabuli 60 olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Ennyiriri ezo zoogera nga zoogera ku Kabaka waffe kubanga kati wano eyaliwo mu kaseera ako yagenda dderi Mukama, kati ono aliwo ennyiriri gwe zikwatako. Zabuli 60 olw'omukaaga lugamba bwe luti, olyongera ku nnaku z'obulamu bwa Kabaka, emyaka gye giribanga emirembe emingi. Emyaka gye giribanga emirembe emingi. Ey'oluzungu bw'obanga ogiyina ekikuggirayo bulungi n'egamba nti he will live to see more generations. Emyaka gye giribanga emirembe emingi. Kitegeeza the king is going to live to see the grandchildren. Okitegedde. Olyongera ku nnaku z'obulamu bwa Kabaka, emyaka gye giribanga emirembe emingi. That is Psalms 61 verse 6. Now Psalms 61 verse 7. Zabuli 60 kati olw'omusanvu lugamba bwe luti, alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna. Alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna. Kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye. Kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye. Owa control room akikoze bulungi nnyo, namuganya okussaayo ennyiriri zino kanzisome bw'oba yagala ziwandiike buwandiisi, naye agende ng'atuwa ennaku 7 ze twetema, 4 tuzikongodde. 4 tuzikongodde. Atuwadde ku kyaliwo ku Mande nga tukutte ekifaananyi tusaba, atuwadde ku kyaliwo ku Lwokubiri nga tukutte ekifaananyi tusaba, atuwadde ku kyaliwo ku Lwokusatu jjo nga tukutte ekifaananyi kya Kabaka as a point of contact tusaba, atuwadde ku kibaddewo olwaleero olwokuna nga tukutte ekifaananyi kya Kabaka twewaayo tusaba. Yes, agire ng'agenda maaso n'ebyo by'abagira ng'ateekako. Zabuli 60 olunyiriri olw'omusanvu lugamba nti alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna. Katonda ayagala Kabaka kubanga Katonda yalonda Kabaka. He is the King of Kings because he allows kings to sit on their thrones.
ye kabaka w'abakabaka Katonda oyo atula ku Namulondo ye era yawa bakabaka okutula ku Namulondo zaabwe. So Esaala egamba nti kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye. Ekisa kya Katonda kiwonya, amazima ge kitegeeza nti alabirira ekigambo kino kye yasuubiza ti bwe tuneetowazanga ne tunoonya amaaso ge ne tusaba anaakolanga ki? Anakkanga n'awonya abantu be. Era nzikirizanga bwe tutuukidde olwokuna luno Katonda awonyezza abalwadde bangi nnyo nga tukaabirira erinnya lye okuwonya kabaka waffe. We tutuukidde ku Thursday eno obujulizi buli wantu wonna nga bw'ogenda maaso n'okulaba essaala bwe zitambula ku Kanani. Njagala kutegeeza ekigambo kimu kyokka nti genda maaso okwegayirira okusaba n'okusiiba twewe ennaku 7 zisoboka kubanga ne gwe tusabira tumwagala. Nolwekyo enkya Lwakutaano tosubwa Kanani. Enkya Lwakutaano tosubwa Kanani. Kirungi okusabira eyo naye kirungi okujja wali wennyini wegeeserera awava ekirowoozo ekirungi ekyokusabira kabaka. Oba oli mulokole oba toli mulokole, jangu tuyimuse emikono nga tuli ku ttaka ettukuvu tusabire kabaka waffe olunaku lw'enkya. Ate olw'enkya abo batosobodde Olwokutaano tugenda kumaliriza ku Sande. Tugenda kumaliriza ku Sande eno ng'ennaku z'omwezi 25 April. Tugenda kusabira kabaka era lwe tumaliriza ekisibo ky'ennaku 7. Ekisibo twakyesalirawo twalungamizibwa Omwoyo Omutukuvu olukivaamu ku Sande. Ku Mande nga 26 tugenda kulya. Mande zigenda kubeera 26, yes. Ku Mande nga 26 tugenda kulya. Wiiki yonna yakulya. Ebisigadde tuli byogera oluvannyuma. Okusiiba kwa May okw'ennaku 14 kankukooneko kulibeerawo nga 3 May. Yes, emyezi gidduka. Emyezi gidduka. Omwezi guno gujja kugwako mu wiiki eri gye tuliyingiramu olw'omukaaga lwa wiiki eri zijja kubeera lumu May. Labor Day abaagala eggandaalo yabasaze nnyo kubanga yazze mu weekend. Osanga abantu bayomba mu office ne bolaba abantu balemera mu kifo ekimu Katonda n'aga nti waaludde ng'oli mu kifo kino. Abantu bayombera mu office kale laba ekinaku kino kiyinza kitya okujja ku Lwomukaaga. Yes, Labor Day eriwo Lwamukaaga nga lumu May. Abaagala okukola bo baga nti era kale, abataagala kukola be bayomba. Tetwandibaddenga na nnaku nkulu wakati mu nnaku ez'okukola. So Olwomukaaga luli ejja kubeera 1st May. Sunday eri ziribeera 2nd May. Monday eri ziribeera 3rd May. Kati 3rd May lwe tuliyingira ekisibo eky'ennaku 14 eky'omwezi ogwa May. Ekyo kirijja eno kikwata ku byaffe byonna. Naye kino kye twafuna wakati wano kye tumalako ku Sunday eno nga 25 ekyo twakiwaayo, twawaayo emibiri gyaffe okukkiriza kwaffe nga ssaddaaka ennamu eri Katonda omulamu atuwonyeze Ssaabasajja Kabaka. N'ennyiriri tuzirina Zabbuli 61 Olw'omukaaga n'Olw'omusanvu lugamba bwe luti, olyongera ku nnaku z'obulamu bwa kabaka, emyaka gye giribanga emirembe emingi, alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna. Kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye. Olw'omunaana lwaki nalwo sirwogerako, ne ndyoka nnyimba okutendereza erinnya lyo ennaku zonna, ntuukirize buli lunaku obweyamo bwange. Amazima gali nti kabaka waffe ng'awonye era tuli baakuyimba. Tuli baakuyimba ennaku zonna nga twebaza Katonda. Twatandika n'olunyiriri luli mu Zabbuli ey'ekyenda nga lugamba nti ennaku z'omuntu
gye myaka 7 kati kabaka ayina 6 abalagawa era olunyine rutugamba kati tusobola okudda wa control room tutwaleko mu Bible kansoke abali ku TV ndoza soko batereko zino sebade batalabye eri abali ku TV ngolunyiri balina dusomera wamu nange nga Bible yo jotaddeyo ku TV tekayo Zaburi y'enkaaga mwemu Zaburi nkaaga mwemu olw'omukaaga n'olw'omusanvu tulusomere wamu zigamba bwe ziti olyongera ku nnaku z'obulamu bwa kabaka lwe lw'omukaaga ekitundu ekisooka ekitundu ekyokubiri emyaka gye giribanga emirembe emingi olunyiri olw'omusanvu lugamba nti alibeerera mu maaso ga Katonda ennaku zonna kyekitundu ekisooka ekitundu ekyokubiri kigamba nti kale teekateeka ekisa n'amazima biryoke bimuwonye amiina olw'omunaana lugamba nti nendyoka nnyimba okutendereza erinnya lyo ennaku zonna ffe Mukama bw'akitukolera nga tuyimba ntuukirize buli lunaku obweyamo bwange yes tweyama okwebaza Katonda tweyama okuyimbira Katonda abasawo bakola naye ngabe nakugamba muzimu programs z'emisingi mu wiiki eno nti abasawo bateekateeka omuntu Katonda n'amuwonya kati kirungi okubawo n'eddoboozi mu buli nnyumba mu buli kasolya erikaabirira Katonda awonye kabaka waffe abakugu bakole ogwabwe bateeketeeke Mukama awonye tugenze mu Zaburi ya 9 Zaburi ey'ekyenda olunyiri olw'ekkumi lugamba bwe luti otuuseeyo owa Salt TV alututeereyo Zaburi ey'ekyenda okuva ku lw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi Bayibuli egamba bweti ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7 kaakati Ssaabasajja kabaka yakajaguza 66 naye emyaka gyaffe bakkomona emyaka 7 otwazaako eryo bingi byo batolina mu bulamu ebitakuganya kusukkaawo wulira olunyiriri akatundu akadako kagamba naye amaanyi gaweza emyaka 8 amaanyi gaweza emyaka 8 juzi baziika bba wa Queen e Bungereza ku myaka 99 amaanyi gamusussa ku 7 amaanyi gatya nti obujjanjabi we buli ebyokulya we biri buli kimu weekiri amaanyi ago okuba nti enteekateeka esobola okuyisa wandibadde okoma weeziri weewaawo Katonda yalina enkomerero ya buli muntu mu mukono naye bagamba nti naye ow'amaanyi atambulamuuko era naye amaanyi gaweza emyaka 8 n'ayongerezaako ng'alabula nti naye amalala gaabwe kwe kutegana n'okunakuwala kwereere kubanga gayita mangu naffe ne tubula abantu obutassaamu Katonda kitiibwa kibaleetera amalala n'abamu nalowooza kati ng'abo abazungu abamu bakulaga nti olw'obujjanjabi bwe balina olw'obugagga bwe balina olw'obuyigirize bwe balina sayansi gwe balina ge malala ne bagamba Katonda tibamwetaaga era bagezaako okubunyisa obusiru bwabwe obwo butuuke mu mawanga gye twesiga Katonda mbu naffe tubeerenga bo amalala gabaleetera okuzikirira ne bazikirira ddala ne bayita era bagezaako okutunda endowooza yaabwe nti omuntu okukola nga kino kye tukola lwakubulirirwa obanga tulina obusobozi nga tulina sayansi nga tulina obugagga nga tulina abasawo nga tulina byonna ate tuba twonoona lwaki ebiseera mbu ate tusabira kabaka naye ekisinga okwewuunyisa nti abantu abo bamala okwogera bwe batyo ate bwe bamala okufa
ate ogenda okulaba nga emirambo gyo bagitute mu yeekaalu. Osobola okukola amalala gonna, enkomerero ya byonna omulambo gwo ne gujja. Kale kiba kirungi n'onoonya Katonda ng'okyali mulamu okusinga le bali munoonyeza omulambo gwo. Okitegedde. Wamma togwamu maanyi ffe tunoonye Katonda. Olw'ekumi Zabbuli 9 olw'ekumi. Ani amanyi obuyinza bw'obusungu bwo n'okunyiiga nga bw'ogwanira okutiibwa? Katonda ayina obusungu, ayina n'ekisa. Ndikisomesaako olulala naye naawe okimanyi. Olw'ekumi olw'obusungu buli tulina okwebala omunyinza. Olw'ekumi kye lwogerako. Zabbuli 9 olw'ekumi. Tuyigirize tubalenga bwe tutyo ennaku zaffe, tulyoke tufune omutima omugezigezi. Wangi tuyigirize tubalenga bwe tutyo ennaku zaffe, tulyoke tufune omutima omugezigezi. Omutima omugezigezi gwe guliwa? Gwe guddayo eri Katonda. Omutima omugezigezi gwe guleka amalala. Omutima omugezigezi gwe gwenenya, gwe gwewaayo nga ssaddaaka. Omutima omugezigezi gukyawa ekibi ne gwagala obutuukirivu. Omutima omugezigezi gulaba Katonda mu maanyi ge. Omutima omugezigezi gukkiriza Katonda. Omutima omugezigezi guwa nnyini gwo amaanyi nakkiririza mu Katonda. Enjiri mwagiwulidde gye twagabanyeeko jjo. Bayibuli ng'etugamba ku ssaddaaka ya Katonda. Ssaddaaka ya Katonda, Zabbuli 5:1. Tugenze mu Zabbuli eya 5:1 olunyiriri olw'ekumi. Ssaddaaka za Katonda ye mmeeme emenyese. Omutima ogumenyese era oguboneredde, ayi Katonda togugayenga. Wangi Psalms 51:17. Ssaddaaka za Katonda za kitegeeza pluralism, si ssaddaaka emu. Bw'oba oyagala okuwa Katonda ssaddaaka, ssaddaaka za Katonda ze zino. Ssaddaaka za Katonda, Zabbuli 5:17. Ye mmeeme emenyese, omutima ogumenyese era oguboneredde, ayi Katonda togugayenga. Lumakinge bulungi olw'ekumi. Nababulidde mu njiri jjo ne mbagamba nti omuntu akubuzaabuza yakuwa ebbaasa oba yakutikka ebbaasa endala oba yakutuma nti genda oleete ssaddaaka ya kino na kino na kino na kino na kino. Bassebo ne bannyabo, waliwo okusaddaakanga ensolo. Okuva Adamu lwe yayonoona, Katonda n'asaddaaka ensolo n'eyiwa omusaayi, abadde yeesibye amakoola ne yeesiba eddiba. Okuva olwo mu ndagaano enkadde bingi nnyo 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 ebyakyuka olw'ekibi. Ekibi nga kiyingidde ensi, abantu ne batandika okuba nga beetema baweebwa amateeka ag'okuwaayo ensolo ezitaliiko bulema nga ssaddaaka. Byali bingi nga bizibu. Yeebazibwe Mukama eyagamba nti naye ndikola endagaano empya, n'endagaano empya ndigiteeka ku mitima gy'abantu. Kubanga eno eyali ku bipande, eyali ku mpapula, abantu baagimenya, abantu baayonoona. Ffe tuli mu mulembe gwa ndagaano mpya nga twagulibwa n'omuwendo. Somebody paid the price for us. Mukama waffe Yesu yasasula omuwendo ogw'omutango ku musaalaba e Gologoosa. Naye Katonda bw'akuyamba n'ofuna oyo abeera asasudde omuwendo,
tekitegeeza nti gwe tolinawo kyakkola. Owaayo omutima gwo okusiima omuwendo ogwo gw'aba yasasula. Olekerera biri byonna by'obadde okola ebibi n'oga nti waliwo eyansasulira omutango. N'owaayo emmeeme eyo, n'owaayo omutima gwo n'omubiri gwo, n'ogamba sijja kuddamu kukola biri, kati nsanyukira saddaaka eyaweebwayo ku lwange, obanga bamaze okunyamba ne booza ate nze sigenda kwanika mu ttosi. Obanga bamaze okunyamba ne booza ate nze sigenda kwanika mu ttaka. Kati olw'omululu abantu okwenoonyeza ebyabwe, enjiri bagikyusakyusa ne babuulira enjiri ey'engeri endala, ne bakugamba waayo saddaaka nga ne saddaaka gy'owaayo bintu. Abamu babajjako ebyapa, abalala babajjako kaadi za mmotoka, abalala babajjako mayumba gaabwe, babajjako ensimbi. Ensimbi kyekiri wonna, kirino mu nsi yonna, si mu Uganda mokka. Setaani enjiri yagirumba nsi yonna. The devil's attack on the gospel is global. Era tubawulidde abasumba abamu nga beenenya oluvannyuma lw'okutwala omusimbi omuyitirivu nga bamaze okujja ku bantu, baguwadde titles awo, sowing a seed to break the back of the dead. Mwamulaba Ben Hinn nga yeenenya, banne bonna ne bamunyiigira $1,000 to sow a seed to break the back of the dead. Abantu ga bakuŋŋanya $1,000 mutwalo okudda waggulu bakutule olukizi, bakutule baakaboni y'ebbanja, bassebo ne bannyabo. Mukama waffe Yesu bwe yafa ku lwaffe, bwe yafumitibwa n'ayiwa omusaayi, n'agamba nti kiwedde, era nga kikoze eki? Nga kiwedde. Eggigi lya yeekaalu ne liulikamu wabiri. Naffe abaali batalina access ku watukuvu ne tuba nga tusobola okwaccessinga abatukuvu ab'amawanga. So if there is anything to break, when the blood of Jesus was shed at Calvary, every backbone of the dead, of the curse, of the sin, of whatever, it was broken then. So twalaba Ben Hinn nga yeenenya, babadde ajjako sente baziweyo nga saddaaka bakutula olukizi lw'amabanja, instead of advising them on how to use the little that they have so that they may begin or start to pay their debts. Akuyamba alina kuwa magezi okozesa otya z'olina naye ng'otambulidde mu principles za Katonda osobola okuwona ebbanja. So sikugandira omutwalo gwa $1 tukutule olukizi lw'ebbanja. Muziwadde abanja? Nedda. Muziwadde wa? Ewa pastor. Ebbanja olivuddewo? Yaŋŋambye tulikutudde awo. It's a joke. The principles of God are very clear. Kyawa ekibi, yagala obutuukirivu. Kyawa byakyawa, yagala byayagala. Omutima gwo leka gunakuwalire ekibi. Emmeeme eyo leka enakuwalire obutali butuukirivu. Saddaaka za Katonda, after he gave his son to be the living sacrifice. So what we have to do, first of all, is to embrace. Kye tulina okukola kwe kukkiriza ekyo Mukama waffe Yesu kye yakola. Tokikkiriza ate n'otambula nga bw'obadde otambula. Bw'okikkiriza n'omanya nti by'okoze byonna baabisasulira, ate toyongerako birala. Pawulo kyasomesa mu Romans chapter 6. Kubanga ekisawo ekiri
tweyongere ng'okola ekibi n'agandi kitalo abalumi essula y'omukaaga ojja esomera naye saddaaka ekujjako ekikoligo n'ekibi na buli kimu yagisasula ku musalaba egologoosa ogwo omuwendo ogwaggwa n'akyabiwakanya olwaliro walibikiririza waligirwako ebibi gwabikkiriza saddaaka gy'okwata si kubuzibwabuzibwa musumba okwata ekibaasa ogenda okuŋŋanya nga ssente mbw'oleete saddaaka z'ebibi byo oba z'obwavu bwo oba z'amabanja go oba z'obuwulu bwo oba z'obugumba bwo babaggyeko saddaaka eza buli ngeri ezirimu obubbi obw'ekika ekyowaggulu basinga ozireeta emitwalo 5 ojja kufuna omusajja ajja mitwalo 5 leeta emitwalo 5 ojja kufuna klasi ejja mitwalo 5 leeta obukadde 5 ate goli wa class above leeta milioni 10 ojja kubeera ku class above the ordinary golifumirwa pilot obwo bwonna bufere obwo bwonna bubbi tukyali wali mu kyamateeka olwokubiri essula emu olunyiro lw'omukaaga n'olw'omusanvu n'olw'omunaana Katonda agamba Musa agamba abaana ba Isirayiri nti mwaludde ku lusozi luno ebintu ebitulwisa ku lusozi kati byetusimoggola byetunoonya wano ne wali tubijjayo. One of the things why you can keep rotating in one place, why you can be stagnant in one place, is to be misinformed. Lack of rightful information. Ignorance. Ignorance is the source of poverty, is the source of diseases, sickness. Ignorance. Hosea chapter 4, verse 6. God says, through prophet Hosea, that my people perish for lack of knowledge. And since knowledge has come and they have rejected knowledge, therefore, I will also reject them from being priests, and I will reject their children. Bw'ogaana obubaka buno olwaleero, Katonda naye akugaana okuba ensonga, naye n'agaaniramu n'abaana bo. Ky'ova olaba kizibu nnyo obwavu okubanga bukuluma, ate abaana bo ne babuwona. Obwavu bwe tumeggana nabwo kati si bwa bataata baffe, bwa bajjajja. Era babagamba nti gendako omukyale wa jjajja wabi toyagala genda ate eyo obwavu bwayo buwunya tona nawo n'osula enkukunyi zijja kukuluma ebiku bijja kutawaanya and so forth and so on. So obwavu bwa jjajja bw'ataategeera kigambo kino, taata n'abutwala yali mwana, naawe kati bukutawaanya oli mwana wa taata, ate n'omwana gw'ozadde Katonda bw'atazza bibye n'ogondera ekigambo kino, naye agenda kubeera mwavu. Bw'otunulira abantu abafuna breakthrough okuva ku bajjajja baabwe, breakthrough zaali ne mu bataata baabwe, breakthrough ne zibeera mu baana baabwe, neera ne bazzukulu baabwe obalabanga era breakthrough zirabika we ziri. Amasomero ge basomeramu connections gye ziri. Amawanga ge batambula byonna tebatambula nga badda mabega, batambula bagenda maaso. Famire ezaalimu abaalina diguli mu myaka gya 5 era mwe muli baprofesa abataalina bangi nakati tebalina. So you need to give yourself as a living sacrifice. Fe ab'omulembe gwaffe mu program eno ey'emisingi njagala okiwulire nti tugenda kwewayo nga saddaaka ennamu. Ensonga lwaki bawala baffe, batabani baffe, baganda baffe ne bannyinaffe bali mu mawanga g'e Bulaaya, bali Buwarabu, bali mu Amerika, bali Canada, bali wabanoonya obulamu engeri gye busobola okukyukamu. Muntu aleka abaana be ne wabeewo ekikyuka, n'amala emyaka 3 tabalabangako. Nabadde mbagamba jjo mu njiri nti bw'oba onoova w'oli olina okulekerawo okwekwasa ebikwetoolodde. Kisobokera ddala okuba nti gwe omukazi oli mugezi okusinga ku musajja, naye kaakati akukunkumuddemu abaana 5. Ebirowoozo bibiga nti bw'obalekawo ogenda okwere babeere ne future,
bonna bajja kufa olowooza nga yegwe katonda waabwe omutono omusajja kisobola okuba nga kiri bwe kitonga ddala oli mutwe gw'amakanga n'amagezi olina naye nga you fear to take risks otya okutwala eddaala ery'okubeera saddaaka ya famire ebeere bulungi. Do you understand? So katonda agamba nti waaludde naye ebimu ku birwisaawo kwe kuba nti katonda tassiddwamu kitiibwa tewabaddewo kulumirizibwa mu mutima gwaffe nti bye tukola tebirimu nsa waliwo ebintu bingi awo. So Zaburi 5:1 olw'17 njagadde nduddeko saddaaka za katonda ye mmeeme emenyese omutima ogumenyese era oguboneredde. Ayi katonda togugayenga. Olunyiriri lwe batuba tulusoma lugamba bwe luti ebyamateeka ulira ekyamateeka olw'okubiri essuula emu olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu Bayibuli egamba bweti Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 7 egamba bweti Musa agamba abaana ba Isirayiri ng'agamba bwati ng'ayogera nti Mukama Katonda waffe yayogerera naffe ku Kolebu ng'ayogera nti mwaludde okutuula ku lusozi luno mukyuke mutambule nga tonaba kukyuka tosobola kutambula wangi nga tonaba kukyuka tosobola kutambula. Emmotoka weesula epaakinze bw'oba togikyusizza tesobola kugenda ku lugendo. Yasuzeewo eyagala okuba nti omuntu agituddemu amanye ekyokukola. Awamu weziba zisuze ziba za kuba livaasi okusobola okukwata olugendo lwazo olw'enkya. Endala ziba za kugenda maaso ziwete zeetooloole nga bolaba twera bwe zitambula. But you turn the key and you command the system to internalize that it is time to turn around. Emmotoka ogikubamu ekisumuluzo okwo kutandika kati awo neebuuza tudda mu maaso tudda mabega. No samu reverse system y'emmotoka yona neetegera nti tetugenda mu maaso tudda mabega. Engine ne coordinatinga n'ebyuma byonna byeteekwa coordinatinga nabyo emipiira negitandika okudda emabega. Bwe wabaawo okudda emabega okutonotono naye nga bagenda kubaawo n'okudda maaso ate eryokewo eteegere mu lugendo. Ekyo system yonna eba ekitegeera okusinziira ku bikola by'oli mu kukola. In other words, tewali ngeri ndala ezaayo mmotoka ku lugendo nga tekyuse. Naawe tolina ngeri gy'ogenda kudda ku lugendo nga tokyuse. Olina okukyuka mu ndowooza yo, olina okukyuka mu bikolwa byo, olina okukyuka mu mwoyo gwo, olina okukyuka mu mutima gwo. Omuntu alina omwoyo, alina ebirowoozo, emmeeme, alina omubiri. Naye bw'olaba omuntu akulaakulana manya nti waliwo coordination of the three. Bw'olaba omuntu asimbule n'agamba nti kati ngenze Buwarabu, ngenze Bulaaya, ngenze mu kibuga kukola, wabeerawo integration ey'ebirowoozo n'omwoyo n'omubiri. Kyuka. Katonda gani mukyuke eno esobola okuba nga etegeeza nti weenenye.
kati abamu system tabuka mu kifo ky'okuwayo saddaaka emmeme zaabwe n'emitima gyabwe balowooze bulungi bakyuke benenye ebikola ebitali birungi bye badde bakola balowooza ate ku saddaaka bantu bannaabwe in the process of sacrificing abantu bapulaninga ate ku saddaaka balala basaddaaka abakyala basaddaaka abaami basaddaaka abaana basaddaaka n'abazadde mu kunoonya saddaaka mu butamanya bayibuli ekugambye nti saddaaka za Katonda yemmeme emenyeseera omutima oguboneredde abantu bamaliriza nga basaddaaseemu bantu baabwe abaagalwa baabwe n'alekerawo okwagala abalala bonna omutima gwo bwe guba gukyali mulwadde weerowoozaako wekka omutima gwo bwe guba gukyali mulwadde obulamu bw'abantu abalala tebuba nsonga singa obulamu buvaawo gw'ofuna ekyeweeyagaliza ekyo tekiriko na lukiiko obulamu nga buvaawo nga gw'ofuna kyeweeyagaliza ekyo Mukama si kyayagala kyova olabanga akugambye saddaaka gy'ayagala sizo ezine baasa bannabbi n'abatume ne babishopu ne baani ze babatuma saddaaka gy'ayagala gweweekube mu mutima emmeme emenyese omutima oguboneredde ey'oluzungu ekyogera etya Psalms 51 the English version babaterekeyo oluganda Psalms 51 verse 17 Psalms 51 verse 17 here we go. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. Contrite kitegeeza okulumirwa abalala okuyingira mu musango okusala omusango nga bwe guteeka okusalibwa kyekigambo kino contrite kwegamba n'olaba nga byobadde okola abantu si bituufu contrite abalala bakiyita contrite abalala bakiyita contrite naye nga kitegeeza kubanga omutima gwo guli straight mu judgment yagwo. It's not worth it to do what you have been doing. What you have been doing for so long, it has been hurting other people. Obadde heartless now. Kati ogenda kubeera heartful. Omutima gwo gukuddemu. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. These, O God, you will not despise. Bino Mukama taabigayenga. Tosaddaaka mwana w'abantu mb'ove ku ddaala ly'oliko ogende ewalala. Waaludde. Bayibuli egambye nti waaludde. Waaludde w'oli olina ogende waddako. But it has to be a peaceful transition, though a discomfort in your life. Bw'oba onoova w'ova ogende ku ddaala eriddako giteekwa kuba mirembe eri abakwetoolodde. Newankubadde nga gw'ogenda kumalibwako emirembe. Biki ebisiba abantu obutagenda waddako? Omutima. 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 Omutima ogujjudde okweyagaliza. Omutima ogutayagaliza abantu balala. Nga teri akola naawe n'avaamu bulungi. N'ez'obasasula omala zitwala mu ddogo. Oba ozoogererako ebigambo bingi. Oba osasula bubi mu bugenderevu. Baleme okubaako kye beekolera babeere baddu bo emirembe n'emirembe. Oba n'obutasasulira ddala. Omutima oguli selfish era guba ne pride eyo nti ate banankola ki? What are they gonna do? Banankola ki?
bagenda kundoopawa. You hurt other people because you are untouchable, and that's what you think. But God has touched all the untouchable and broken them down by force. So it's good and better to do it yourself. To bring your broken heart to God as a living sacrifice. Tugenda kuva mu buli ngeri yonna we tuli okudde waddako. But success must be a good success. Not any success. Otyanga nnyo omuntu gw'owulira ng'agamba ssente nja zifuna oba ntya. Wangi? Otyanga nnyo omuntu gw'owulira ng'agamba nti emmotoka nja givuga oba ntya. Otyanga nnyo omuntu gw'owulira ng'agamba nti nze obulamu bujja kukyuka oba butya. There is one way. Jesus Christ is one way. Katonda is one way. Era mateeka agafuga mu nsi ate tegafuga mu kkubo lya Katonda. Amateeka g'omu nsi bw'oba wavaako tolina wowetera. Amateeka ga Katonda bw'oba wavaako w'okitegeredde nti navaako wowetera wennyini n'okomawo mu kkubo n'amazima n'obulamu. Wangi mateeka ga Katonda tonight you can think about it n'ogamba naye ekimala mpaayo obumiri gwange, mpaayo emmeme yange emenyese, omutima gwange oguboneredde okubeera ssaddaaka ennamu eri Katonda. Era njagala kati kukyusa direction. Awo wennyini w'okyusiza direction. Nina mwannyinaze gwe njogera naye muyita mwannyinaze kubanga mwannyinaze mu Kristo ali Bulaaya. Ayagala kusuula byonna bye yali afunye Bulaaya akomewo. Namugamba it is a process. Naye agamba obutuuze bwe yafunira ku kulya ebisiyaga byatalyanga nako. Embeera yamunyiga. N'agamba tagenda kuleka kintu bwe kityo. Kati omutima gumulumiriza. Saddaaka ya Katonda y'emmeeme emenyese era omutima oguboneredde. Agamba sigenda kuzaala abaana bazaale bannaabwe nga batuuze b'e Bulaaya naye ng'ekibatambulirako nga nze nabakolera endagaano nti bali mu Bulaaya lwakubanga bajjajja baabwe baba maama baabwe bali babisiyaga. Bino bye nagaba essimu yange maama mpulira ebintu bingi. Olinaga nti musumba enjiri ogibuulidde era gwe omulembe gwe ogukozesa naye mpulira okulumirizibwa, mpulira okumenyeka mutima gwange ne mu mmeme yange ntereeze olugendo lwange kubanga ntegedde ng'ensi si yakusikirwa naye okusikira obulamu butagwawo. Njagala kukyusa bino by'ogamba musumba nti tukutula ebikoligo kati okulekera abaana bange ekikoligo kyendabira ddala. Nangamba musumba gano njogera mazima nga ntya Katonda mpuliriza enjiri ebbanga ddene ku misingi ne mu njiri mwennyini mu lanchawa ne mu Sunday service siriraananga nako omuwala yenna oba nankwata ku mbeera oba ne mukwata ku bbeere simanyi bwe balya bisiyaga era sibiryangako naye y'engeri yokka eyali eriwo okulabika nti nfuna obutuuze. Kati bwe ndaba ebintu ebirondoola bwe bityo abaana benzaalidde eno biki n'abazzukulu babeere eno nga nze nabateerawo ties. I want to break the ties. Ng'amaanyi nkyagalina agenda kudda mu Uganda nga akyalina amaanyi. Bw'ebanga Katonda amaagala e Bulaaya aliddayo naye eyo gye bayita saddaaka so si mabaasa ga ssente. Can you turn around n'ova mu kifo we waasiraanidde? Omulala tumulina mwamulaba ku Kanani enjiri yajuulira mu 2017 natabukira nnyo ebisiyaga olw'ekisa kya Katonda n'asulawo obutuuze bw'e Canada n'asayininga ofiisi yonna ng'agenda aziddiza ebyazo ate nga ye yali muli waabyo era nga yali mukulu nnyo mu nsi yonna mu hayirake zaabwe
n'akomawo Uganda obuuza nti ali ludda wajali alina emirembe teri kikuwa mirembe nga kukakasa nti ogenda mu ggulu. The greatest of all success is the assurance of eternal life. I repeat, the greatest of all success is the assurance that you are a member of eternal life. Tali mu bitibwa biri takyatula mu press conferences ziri zigagadde tebamuyita New York, Colorado, Manyanga wa yakomawo Uganda. Obutuuze yabubaddiza byonna yabibaddiza. By the way mbaga ye naatera. Yes, yadda mulayini. Yadda mulayini. Ate mugumu kubanga yasalawo. Yesigalako ku social media. Abalibe bisiyaga bamu communicatingira. Bambi omutima gwali gumuluma olwabo be those that she recruited. But she preaches. Nebe bamukola kata kataza y'omuliro. Yanywera mu Yesu. Can you make that decision to make yourself a living sacrifice for your future? Omutima gwo n'oguwaayo. Jo twayogedde ku Zabuli 115. Omuntu nga era nga yenenya n'agali Mukama sife ayi Mukama erinnya lye libali kulumizibwa. For any success it has to be attributed to God. The attitude that acknowledges God, that cognizes God, can never fail. Abamawulire ga Soroti TV bandi bubi naye nga mpuliranga Katonda ina watukutte okulabika nga atujja we twasiranira atutwale waddako twaludde nga tuli mu kafaako. Twaludde saddaaka ya Katonda yemememenyese omutima oguboneredde noga nti ebyo mbimaze kati njagala kutambula naawe yekkubo n'amazima n'obulamu obugaga bonna bw'ogenda okuyingiramu buyingiriremu mu butuukirivu. Tosaddaaka banno, tologa banno, towalana banno, leka kubeera pasita naye nga buli muntu amanyi nti oli musege ogwambadde eddiba ly'endiga. Oli musege ogwambadde eddiba ly'endiga. Fortunately nti abagezaako okubika era bangi ababamanyi. Ofangayo nnyo maliriza emisingi gya leero ku Katonda kyakumanyiiko okusinga abaana b'abantu kye bakumanyiiko. Kubanga ye mulamuzi. Ye mulamuzi. Zabuli 75 ziwandiike sigenda kubikula. Psalms 75 verse 5 to 6. God is the judge. Promotion does not come from the east, the west, or anywhere else, but from God above. He puts down some and he exalts others. Okugulumizibwa tekuva buvanjuba newankubadde bugwanjuba n'akamu n'akatono wabula eri Katonda ye mulamuzi atoowaza omu ate n'agulumiza omulala. Okuva wooli bakuyita promotion. Okuva wooli okuva mu kifo kye wabaddemu okumala ebbanga eyo gye bayita promotion. But it begins with your inside, with your soul, with your mind. Then eventually we shall see your body running very fast. Teweesalira musango wenenye bwenenye eri Katonda naye anaakusumulula. Waaludde mu kifo naye kebera n'omutima gwo. Soboka okuba nga waaludde naye nga n'abalala bwe waakasimbira ebijinji be waakalebesa be waakatemula be waakatisa ekyo kye newunya Katonda nti ne bw'oba waakateeka bameka mu ttaka gwe n'oga nti leero nkyuse akisanyukira ekyo mwattu n'osikira obulamu obutaggwawo ng'ate obadde mutemu wa lulango. Kye kyatwala Yesu ku musaalaba teyafiirira bubi bibi yafiirira agabi ebibi obubi bibi obutono n'ebiri munda mu mitima gyaffe. Yeremiya 17:9 Yeremiya 17:9 Mukama agati emitima girwadde endwadde etawonyezeka. Ani ayinza okugimanya? Nena aganti nze nkebera mitima
era ye Katonda wonye emitima. Emitima gyaffe nga gimaze okukyuka. Tugenda kutambula tugende Mukama we tutegekera. Ekyamateeka olwokubiri essula emu olunyiriri olw'omukaaga lugamba nti Mukama n'aga nti mwaludde kukolebwa naye olw'omusanvu ne luga nti mukyuke. Wangi mukyuke. Wangi mukyuke. Mutambule. Kebere emmotoka eyina kuyingiza mu system yayo nti waliwo okukyuka. Eryoke etambule. Bw'aba ggwe muntu kiyingize mu ggwe. Weekebere nange neekebera. Alozias Bugingo gegange programu y'emisingi beto betambudde mwebale nnyo abawaayo sente za Pentagoni tetuwummuzangamu era tugenda maaso mwebale nnyo mwebalire ddala. Katonda batuwera omukisa. Mwebale Ssaabasajja Kabaka wangaale era mwebale abasabi mwebale abasiibi. Enkya mujje ku Lwokutaano tweyiwe ku Kanani twongere okumusabira n'okumusiibira ku Sandere tumalayo ekisibo ky'ennaku omusanvu ku Canaanland. Kanvira ab'amawulire bagenda na kukuwala ebibaddeyo olwaleero ate ne Salt TV, Salt FM rather naye kuleetera omwana w'omwami Stephen omu ne program lindirira. Alozias Bugingo gegange, I salute you. Check your heart. In Jesus' name.